Naye singa olunaku lumu lukya, omuka ogwa oxygen ne gubulawo ku nsi just okumala obutikitiki nga butaano, wandisobodde okukwatirira ku mukka n'osigala ng'okyasa. Yekyo ekyandituuse ku atmosphere ne environment eno mwe tuwangaalira. Eno video wenaggwerako ogenda kuba otegedde ki ekiyinza okutuuka ku nsi n'ebigiriko singa omukka ogwa oxygen gubulawo just okumala obutikitiki nga butaano. Soka omalirizo okussa ng'omukka oguzza munda, owulira bwe kinyuma, ekyo kyossa gwe mukka ogwa oxygen era gutwala ebitundu 2 mu 1 ku buli 10 ku mukka oguli mu atmosphere yaffe. Wadde omukka ogwa oxygen si gwe gusinga percentage ennene mu atmosphere yaffe, tekigugana kubeera mukka ogukyasinze okubeera ogw'omugaso wano ku nsi. Era singa omukka ogwa oxygen tegwaliwo, ebimera, ebisolo, kosa naffe abantu tetwandibadde balamu. Obutikitiki butaano buyinza okulabikira ng'obutono nga tolina oxygen, kubanga abasinga tusobola okukwatirira ku mukka gwe tussa okumala obutikitiki ng'asatu. So kati ffe ng'abantu tuyinza obutasooka kufuna nkyukakyuka yonna nga oxygen yabuzeewo ku nsi okumala obutikitiki nga butaano. Mu butikitiki obwo obutaano, ensi ebeera egenda kufuuka ekirala, kubanga buli kintu ekizimbiddwa mu nkokoto kibeera kigenda kubomoka olw'ensonga nti oxygen akola ky'amaanyi mu kukuuma enkokoto nga yeekutte wamu. Ebizimbe n'entindo nabyo bibeera bigenda kufuumuuka ng'enfuufu. Kati nawo bw'ebeera sinema, ennyanjula ebeera ewedde nga twolekera ekyatuleese, kubanga watali oxygen ensusu zaffe zibeera zigenda kwokebwa akasana ak'amaanyi olw'ensonga nti oxygen alina ky'amaanyi kyakola ku ozone layer. So kati bw'avaawo, ozone layer etukuma okuva eri amayengo ga UV rays etaataaganyizibwa. Oxygen bwagwawo ku nsi, kitegeeza tubeera tuviiriddwako ebitundu 2 mu 1 ku buli 10 ku air pressure. Kati awo eardrums zaffe zibeera zigenda kubaluka olw'enkyukakyuka eyo mu air pressure. Wano we tubeera twolekedde, tewabeerawo kuliisa bijanjaalo mpiso olw'ensonga nti awatali oxygen toyinza kukuma muliro ne gwaka. Ate ne process eya combustion ebeera mu engine z'emmotoka n'ennyonyi kosa n'ebidduka ebirala ebeera egenda kulekera awo, kubanga oxygen ayambako mu kujja kw'amafuta. Obwengula bubeera bugenda kukwata ekizikiza olw'ensonga nti ekitangaala nga tekinnatuuka wano ku nsi kisooka kutomera patiko ezibeera mu mpewo. So kati oxygen bw'avaawo, kitegeeza nti patiko ezo light zeetomera zibeera zikendedde, ekireetawo ekizikiza. Weeraliikiridde? Nedda, tolina kweraliikirira, kubanga kino tekigenda kutuukawo. Mbadde nkusiigira kifaananyi kuki ekyandituuseewo singa oxygen abulawo wano ku nsi. Nkwebaza okukalaba okutuusa lwe kaweddeko. Bwe kaba kakunyumidde, genda maaso kasheyalingeko ne famire yo kosa n'emikwano gyo. Nsigadde nze Yugi Brain Time, twesange mukaddaako.